Nakibenge yawa kuba n'enjala weegwa. Twalyangambidde nga Namukago ali ku Buganda. Bassebo ne bannyabo nabagamba nti Ssebwato obumanyibwa mugolomozi naye ateera n'amafumu ogabuli ali agalwanyeeko. Njagala okugamba nti nze nneesimbye eddabulere era natudde dde olusiriza ntamu n'olukukuzambugo wamadda tutandike olwazisa ekyalo nnamu ekyaggwe anti olwo lwali lugambo. Nze Kanoonya Juma omulangira we Bukerekere Bassebo ne bannyabo nzizo okubatabaala kubanga omunafu atabaala mulima mu kanyomero kaffe kano akayitibwa Eddagala lya Baganda. Eddagala lya Baganda olwaleero likutuusiddwako omukulu ayitibwa Fred Luleka Weesa ng'ono asinzira Saudi Arabia eyo mu kyondo ky'Abawalabu. Mu ddagala lya Baganda olwaleero nkuleetedde kano akazingoonyo. Kano kemulaba ddagala. Naye katangira ky'akazingoonyo. Omwana yennabwe omuzaala abeera tategeera bulungi. Wabula njagala okutegeeza Katonda yaddira eddagala n'aliteeka mu bino ebintu bye yatonda. Omwana oyo bw'amala okweyonoonera ebiseera ebisinga akwata obubi bwe olumu n'omusanga nga n'okubulya ali mu kubulya ekintu ekikyamu. Bw'ototangira mwana wo okukola ekyo omuze gukulira awo n'abeera nga n'obwongo tebutegeera kubanga omuntu bw'alya obubi abeera yasimuuka ng'obwongo tebutegeera. Wabula ki ky'oddako okukola ng'omuzadde? Omwana oyo gw'okizuula nti akwata mu bubi bwe n'alya tojjangawo obubi obwo. Wabula okwata ng'omwana n'omunaaza bulungi nnyo mu ngalo n'omuleeta n'omulaga obubi obwo bw'akwatamu ng'alya n'oddira omukono ogukutte oba ogukwata mu bubi obwo n'ogukubisaako akazingoonyo kano nga w'omugamba toddamu kulya bikyafu nga w'omulaga obubi bw'abadde alya. Nkulayirira ne w'oligenda ku nnyanja ey'omunnyo omwana taliddira kulya bubi. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere mbawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kano akayitibwa Eddagala lya Baganda.